singa okungumya because it's a big commitment. Marriage is a big commitment. Niyekinkakanye nnyo ne ngamba, you know what, Judith is my best friend. Mukwano gwange nnyo, sina kye mukweka, tayina kyankweka. Omanyi Bwemubeera ab'omukwano ebisinga gye bali abaagalana naye nga seba mukwano. That's really bad. That's really bad. Newe ndoza ku Judith, I can tell her anything. Kakati yoyo omuntu gweyagala okubeera naye. So siri wano by mistake. I've been with her like for now 10 years. Tubadde friends, yeah, I think so. She's a special, special girl. Wane Uganda batidi, batindi, baba gataba. Bazadde bange, nabo bonna basenga, ab'omukwano, ab'oluganda. Abankuzizza ate ne banyamba okutuuka ku luno olunaku, mbeebaza nnyo. Tekibadde kyangu naye mwebale to stand by my side n'okunsupportinga n'okungumya n'okunjagala mu kwagala kwammwe nange kwe kusobolerammu okwagala omulala munnange. Abe Boston bambi mwebale nnyo okunzitira kadde ne musasula tickets zammwe ne mujja ne mubeerawo ku mukolo guno. Neebaza nnyo n'abonna abatasobodde kujja. Mwebale nnyo mu ngole y'enjawulo mwenna. You've made this a success. Mbeebaza era nsiima nnyo. N'abo abazadde bange abazaala omwami mwebale mmukuza ne mumukuuma ppaka bwe namusanga. Ne baganda be bonna mwenna mwenna mwebale bye mwakola. N'abo abaamukuza mwenna mwenna tusiima ate era nsiima. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Lutalo, David Muyimbi yaleta the beautiful Judith omulundi ogwasoka mu kakala kalaila ngamba gomas era na machinga ne decoration. Money, money, life is a shorty.